Abalo jabali ku HK Media, amanya gangenze Hadija Chigozi. Eno Hamzstadium, mwenkuleseko na kuralero, jagalo kwebaza omulabi waffe. Manyinti abantu bangi nnyo mwagala okulaba ku kisaawe kino, engeri gye kifaanaganamu, na ife tusazeewo, tubeere nga tukibaleetera. Bino bya bimu ku bisaawe mu Uganda, ebikolebwa ku Mutindo Gulu International, ate nga kyakolebwa Hajj Amis Kigundu. Hamzstadium, kino kye kisaawe ekyamanyikwa okuva edda, ng'ekisaawe kye Nakivubo, lwa nsonga nti kiri located oba chiri mu kifo ekye Nakivubo edda abantu gye bayitanga Nakivubo Stadium. So kati essaawa eno engeri Hajj Amis gye yasazeewo okubeera nti no akiteeka ku Mutindo Gulu International kisobole okubeera nga kikolebwamu ebintu bingi emipiira egiri international nga bw'onogamba nti World Cup asuubirwa okubeera nti nate naye atekinga place mu kifo kino obaoliawo inshallah. So ne kijja ne kibeera nga kiyitibwa Hamzstadium. Ebintu bingi nnyo Hajj Amis byakoze ate nga buli project jakola agiteekako ekigambo Hams kulwa kubanga eyo ye brand eyiye nga Hajj Amis Kigundu. So yabakolera obutabo omuli akatabo k'okufumiitiriza abakyala bangi mukesigamye ku side eyo ne kabeera nga kabakolera oboolyawo n'abaami mukasomye era mukaagala nnyo. Ayina jumpers, ayina ebikopo, ayina ebintu byonna ebiri branded nga biri mu manya ge nti Hams. So kino ekisaawe kye Nakivubo kiyitibwa Hamzstadium nga bw'okiraba ekisaawe kino kirimu ebintu bingi nnyo nnyini ddala nti singa obeera okiyingiddemu teweetaaga kubeera nti n'atoofuluma. Amaduka mwegali, mulimu toilets kangabe kiri self-contained. Mulimu ebintu by'osobola okugula, mulimu restaurants nti ate bw'oyingira teweetaaga kufuluma oddeyo obeereko n'ekintu ky'ogula ebweru. Buli kimu okisanga munda muneeno mu kisaawe. Ekisaawe kino kyakolebwa ku Mutindo Oguli International ate nga kirina multi colors. Nga bw'olaba nti kirina obutebe obweru, kirina obutebe obwa grey ate nga kirina n'obutebe obwa yellow. Kino kyakolebwa okusobola okubrightening ekisaawe, the fact nti ne wansi obusubi nga bw'obulaba bwa green bwe mubeeramu zineeno colors ne zeeyungako ate kikolera ddala ekintu ekiri very bright. So tusazeewo okubeera nti no onaku olwaleero tubalambuza ekisaawe kino osobola okuba ng'ocheck ennyinya watasobola okubeera ng'ojjawo wano eno obeere ng'olaba ku kisaawe ate paka ekisaawe lwe kinaggulawo officially. Manyiti abantu bangi nnyo mwagala okujja mujje mulabeko ku kisaawe muyingireko muneeno naye ekisaawe kino kirina security nyingi nnyo yamanyi nnyo nnyini ddala okujja mu kisaawe kino olina okubeera ng'ofunye approval okuva ku ba top officials abakwasaganya ekisaawe kino. Si bintu byakujja n'ojja olw'okuba mwagala okukubya selfie n'ojja ne weekubya selfie nedda olina okubeera ng'osabye permission naye ate nga bw'ojja n'osaba permission still tebakugaana bakuwa omukisa n'ojja n'olaba kuki ku kisaawe ky'eggwanga. Ekisaawe kino kiri located waneno e Nakivubo. Mwenna abali bamanyi ekisaawe kye Nakivubo edda awabeera ng'omupiira gwa SCVira ne KCC we wano we wali ekisaawe kino. Carpets ze baataddemu si bwe buno obusubi obwa bulijjo nti ate kabumere, kabukalire, kabukole butya nedda. Ekisaawe bakitadde ku mutindo gw'abazungu nnyo nnyo nnyini ddala. Ekisaawe kituuza abantu 3,000 beddu mpoza ate. Be basobola okubeera nga bajja mu kisaawe kino nga bw'okiraba. Ngenda kuba nkulambuzaako essaawa ya kaakati osobola okuba nga weekenneenya ekisaawe kino olabe ebirungi ebirala ebiri ku kisaawe kino.
Ekisawe kino kye kimu ku bisawe bye tulinawo mu ggwanga ebikolebwa ku mutindo oguli international oba ku level eri international. Kisuubirwa okubeera nti kino kibeeramu emizannyo egy'enjawulo ng'okudduka emisinde, ng'okubaka omupiira, mpozi ate n'okusamba omupiira, oboolyawo n'ebintu ebirala bingi ennyo nnyini ddala. Abakozi abakolera mu kisaawe kino, security eri waggulu ddala nnyo nnyini ddala. Tomala gajja n'oyingira mu kisaawe kino nga tomaze kubeera ng'ofuna permission. Okujjako singa kibeera kiwedde nga waliyo omuzannyo ogutongozebwa, awo obeera osobola okujja n'oyingirako mu kisaawe kino. Oba si kyo, singa obeera ofunye olukusa okuviira ddala mu top officials ng'olina ekigendererwa okujja okubeera ng'olaba ku kisaawe. Kyovola affe ng'aba HK Media twasazeewo okujja tubalambuze ku kisaawe kino, mubeere ate nga mukiraba. Abantu bangi mmanyi muli eyo mufa amabbabbanyi mwagala okujja okulaba ku kisaawe kya Hajja Miss Kigundu ky'akoze ekya Nakivubo Stadium. Naye ate ffe twasazeewo ne tugamba nti abantu baffe abali e Bulaaya abatulabira mu nsi ez'enjawulo katubeere nga tubaleetako wano ku kisaawe, ate basobole okubeera nga bakyekenneenya nga basinziira waneno ku HK Media. Oboolyawo oyinza okuba nga tofunye mukisa ng'ogamba nti kojjeko ku kisaawe kino eno weekubisizeewo ku kifaananyi, mmanyi nti abantu bangi nnyo mukyegomba, naye ng'ekisaawe kinaatera okuggwa ate musobole okubeera nga mujja mubeere nga mukyenjoyinga. Ggwe wenaali ku HK Media, njagala nnyongera okulambuza ekisaawe kino, tuvaawo.